mwebale kwekuumira ku mukutu gwa Ugandan lifestyle. Amanya nze Segawa Morishidi. Mbagala nnyo enajje musinziro kubanga mugoberera. Akati kaakati waliwo abannayuganda abawerera ddala 70,000 nonno nga baneno bali mu ggwanga erya United Arab Emirates mu bumenyi bw'amateeka. Kitegeeza nti bateekeddwa okudda waneno mu ggwanga erya Uganda. Government egenze ekomyawo bankuba kye yabagenda mu ggwanga erya UAE okakkalabya emirimu. Era nga so far mu kkomera erya Al Awil eno wabaddeyo bankuba kye 15,000 era nga yetwogerera bagenze maso n'okubanga boogerezeganyamu ne government ya side eyo e Dubai era ne bagenda maso n'okubanga bakomyawo bankuba kyeyo baneno. Omulundi ogusembyeyo kiraga nti government ya Dubai basobodde okubanga bagulira bannayuganda 2,000 ticket basobole okubanga bakomawo. Wabula ate ebivudde mu kunoonyereza abiraze nti mu ggwanga eryo waliyo bannayuganda 10,000. Kati kubano bannayuganda 10,000 waliyo bannayuganda 2,000 bokka abayita mu makubo amatuufu ate abaliyo mu butuufu. Wano mbategeeza ki? Bano tebagendera ku Vist Visa. Wabula baneno balina working permit n'ebirala era bakkirizibwa okubeera mu ggwanga eryo mu butuufu. Naye abantu 70,000 bano nti baliyo mu bumenyi bw'amateeka baagendera ku visa za bugenyi we batuuka eyo ate ne batandika okukola n'okujingirira empapula. Kati baneno kiraga nti nno Dubai yevuddemu bagamba nti baagala kugenda maaso n'okunoonyereza era bafuba okulaba nga baneno bakomawo mu ggwanga erya Uganda abantu 70,000. Kati waneno era bagenze maaso n'okubanga bakwatagana ne gavumenti ya Uganda era nga bali ku muyiggo ogw'omukyala Maria. Omukyala oyo Maria munnayuganda naye kigambibwa nti atumya abawala era akolagana ne ba agent ab'enjawulo n'atumya abawala okuva mu ggwanga erya Uganda n'abatwala e Dubai eno abamu n'abatunda nga abaddu abalala n'abakozesa emirimu egitasaanidde. Omukyala amanya ategerekeseeko nga Maria eddala tetunnaba kulitegeera naye ng'oyo bagenda maaso n'okubanga bamuyiga mu mpolampola. Kale omwogezi w'ekitongole ekya Ntana Affairs amanyikiddwa nga Simon Mundey agamba nti government ye Dubai oba UAE bagenda maaso n'okubanga bafuba okulabanga bannayuganda abalala abakyaliyo babakolera ku tiketi zaabwe basobole okuddira ddala wano ku butaka e Uganda. Nonno ekyo kirungi. Jukira nti project eno yatandikibwa wali eri emabega nga baagala kuzza bannayuganda paka ekibiina kya NUP wekyavayo ne kigamba nti nno twagala buli muntu abeeko ne tiketi gy'agulira nkuba kyeyo yenna yenna yasiranira mu ggwanga UAE tusobole okubanga tubakomyawo. Era nga n'olunaku olw'ejjo awo mu palamenti y'eggwanga erya Uganda a Secretary General w'ekibiina ekya National Unity Platform amanyikiddwa nga Louis Lubongoya yasobodde okubanga akuŋŋaanya obukadde obusoba mu 34 era nga zineno zigenda kubeera nga zibayambako era okukomyawo abaana bana ab'obuwala abasiranira mu ggwanga erya UAE. Yagambye nti baakakomyawo sofa abaana abasoba mu 7 kati nti ne kano akasente akasondeddwa ababaka bagenda kubeera nga bakagattako basobole okukomyawo abaana abalala. Kale wekito wekiri gwe wenna wenna akyali e UAE ng'okimanyi nti oliyo mu bumenyi bw'amateeka nkusaba busabi kuuma empisa kuuma obuntu bulamu tewenyigira mu bikolwa bikyabu kuba ate gwe oyinza obutatwalibwa mu deportation center wabula ate ne bakutwala butwazi mu kkomera nga bakukyajinga emisango kubanga abamu gye muli eyo nga mwetunda abalala bambi tebalina we basula abalala beenyigira mu bubbi. So atufe kulabanga at least ko tumalako contracts zaffe ze twagenderako
n'empapula zaffe enjingirire zitulina sofa tubeererawo mpola mpola paka wetunaamaliriza ate tukomewo kubanga bana abaana oluusi nabo oyinza obutamba nenya kubanga wano mu ggwanga erya Uganda bw'otunuulira ekonomi nga weeri kati omwana waakomawo olowooza agenda kubeera ng'akola ki era oyinza okwekanga nga bano bonabonabona abakomezeddwawo bagenda kugula obwongo bwabwe bagambe luli eri twagenda ne basobola okuba nga batukwata kati tukoze tutya okusobola okuddayo baleme kutukwata kati akisingako singa buli mwana abadde akoma wano mu ggwanga erya Uganda era bongera mu monitoringa ne bamumanya nti kati ono yakomawo talina mulimu kikyagenda okubanga zaako abalala gye bali eyo naye nga yagenda okuva eno olwedde nga yeewoze ssente abagambe mu myezi esatu ngenda kubeera nga mbasasula akasente kammwe kati ali myaka ebiri abadde eyo takola tewali mulimu kati akomyewo olowooza n'okutuuka ewaka n'akyagala era ajja kubeerawo mu kwebulankanya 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 agenzeeko mikwano agenzeeko eri yaleka abaana tebasoma n'ebirala kale embeera gye bakomerawo nze ndowooza nti embeera yakunyigiriza nnyo so nga babeera beetaaga okubudaabuda n'okusobola okubakumaakuma bamanye eki kye bayinza otutandikirako nga batuuse wano mu ggwanga eya Uganda kale so fa bye bikyaliwo sayidi eyo nze Segawa Murishi.